Kati kumpi gugunuukiriza okuwera omwezi mulamba ng'ekitongole Kinema kisenda abantu abeesenza mu lutobazi lwa Lubigi. Olwaleero ekitongole kino kitegeezezza nga bwe kyakamenya ennyumba 214 ng'agali eyo mu 1,000 ng'egabulayo okumenyebwa. Abantu 214 be baakagibwayo nga 101 bakyaliyo ng'era bonna baaweebwa ebiwandiiko ng'okutwalira wamu amaka 315 gegalina okugibwayo. Batubulidde ng'olutobazi luno bwe lwaliko obugazi bwa yiika 1721 nga mu kiseera kino lubadde lusigazza yiika 481 zokka. NEMA era yasse ekkomo ku ky'okugaba ebyapa ku lutobazi luno mu mwaka gwa 2011. Olw'okwagala okukuuma entobazi ze tusigazizza yayisa ekiragiro nti kuva nga 2 ogw'omwenda 2021 twaggalawo okuddamu okugaba ebiwandiiko oba okukkiriza omuntu yenna okwonoona entobazi nga mwateeka ebizimbe oba okusenga oba amakolero n'ebirala. Era wanakulira NEMA Dr. Kankwasa walabulidde abo bonna abakyewaŋŋamiza mu ntobazi nga bwe bagenda okusengulwa. Twandibasabye n'obwewombeefu obungi basobole kuva mu ntobazi mu mirembe. Ebifo ebirala ebiri mu lugendo olw'okusengula kuliko Bugoloobi, Kinnawataka, Munyonyo, Kasokoso ne Nambijirwa. Mu ngeri y'emu NEMA etegeezezza nga bwe yayimirizza byonna ebikolebwa ku ttaka ly'Ekaaza e Busaabala ku bigambibwa nti waliwo abali mu kuyiwa ettaka mu nnyanja basooke beekenneenye. Tumanyi Kaazi waliwo olusozi, waliwo n'olutobazi wansi. So twagala kwekenneenya we bayiye ettaka. Bayingidde mu lutobazi, bali ku lukalu, bayiye ettaka mu nnyanja, bayiyeemu amayinja. Abatuuze bagamba omusajja amanyiddwa nga Sekamatte akozesezza ejjoogo okuzza ettaka mu lutobazi nga bali mu kutya nti ayinza okubaviirako okusendebwa nga bwe guli mu Lubigi. Akutte ettaka aliteeka mu swamp. Kitegeeza naffe abayinawo ettaka lyaffe kigenda kufuuka bagambe naffe tweyongeza swamp. Bwe baba nga bali mu kumenya abantu mu Lubigi abazimba mu lutobazi nga NEMA tetegedde nga gavumenti tetegedde, bano tutegedde nti bali mu kuzimba. Bano tubakoowoola mujje tulwanire wamu balabike nga balekerawo okuzimba mu lutobazi. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba NEMA kyenaazuula mu kunoonyereza kwayo ku ttaka lino eriyiibwa Ekaazi oba kirina engeri gye kityoboolamu obutonde bw'ensi. Jocelyn Nakibule agafeeyo ku Spark TV.